buloga president wa buloga ongamba otya Isima agenda ofa kati olaba Tamalono kyakola bateekawo Isima bamanyi tasobola kususa mwaka bano bebiza ekibiina babano ayenda bikeko omanyi kye baakola era lwakwanga ono w'amaanyi buli ayingira wali mbw aba mu kitabo abajja okulonda ba mu kitabo kati ono naye baali bagenda mubba naye bamutya buti baba yagenda bakuba kati bakola bati mbulayini ne Kasuku yennyini eyajja okunsemba bwe yayingira mu ne bamugamba toli mu kitabo dda wali kati Kasuku yasemba teyalonda ekyewunyisa eyafuna akalulu akamu mbu yeri obwa vice naye bannange Isima kye yakola towesimbanga na WIINO in between there nafuna drone bamuwa drone kakati yachaka Ivan bamuwa drone not a sola jikuba I'm for the unity in the golaba I'm for the unity akalulu ako sisobola nawe Isima atamanyi wadde kunyola steering tayawula matala ga spasio na Benz toso yati kugamba Isima NRM wejanga mu kalulu either kwata emigobe mundu naye oba tokoze kitogenda basobola bwe nabira nengamba first of all ye wakimanya basoka ne balondera ku online Isima nafuna obululu 8 mumeka kubanga yaddira abafurupiga ba penge ne bamutimba Wisdom satambuza wadde link nenfuna obululu 5 tobimanyi genda obuze sekretary penge yalonda Edimezaya kakensa kojo mugezi nga bano bamutimbye naye kakati nabaine ekisesa Wisdom nza atatambuza wadde link nenfuna 508 oba bitya nensinga ne Katoshi bag yatambuzanga gamba benale mu mulonde nze nyina kadi ne musinga kati ne kibanga tuzze mu race nga Isima yatusinga nze bwakubiri kati twatuuka wali Isima nga ijali WIINO ne Katoshi bag bagamba mumanyi wetutegatte wana akasajja katukuba ne baleeta obubbi WIINO alonda aba mu kitabo nze nabagamba mpagira president 7 naye siri kidoli oba kidomola siri WIINO twazira independent toli WIINO siri WIINO jagalo nze nali wa independent era wano noyingira NRM nze chief of protocol ekyatuleesaamu ekyandeesaamu kutabaganya Kaye kwafe natuli bantu bawamu Kaye Isima era bino byonna ebisongovu Kaye byabagamba kwemulugunya kwe ng'omutenga mu association mwali atera okunoonyere wallahi ngenda kunoonyeza drone ebangamba abaana ba YouTube abalina okulonda Isima yabasibira mu drone abali balina okuba mu kisomo Peter nangamba Isima naddira abaana ba blogger bana nabasibira mu toyi ebyo nane mbiguminkirize tosobola kwetera muka ne Kasuku eyansemba bamugana okulonda bamugana era okwemulugunya kwa soko olira abantu bloggers association yeyamba no kuba kibuzo kinene ekisooka bloggers association nga batandise okukwata twagala sente za teri asobola Junior oli munaku nawe kitawa kyenkugamba kitawa kuweredde nga genocide gyali ekapeeka simanyi luddawa nakuwerera towereddwa ku sente zetufu ne bakazi bange nabera tebali ku sente kozo ina bameka basatu nowe munyonyo nadonizera mu America nowe kisasa nayo yambala ndawe ya awo wenyini sebo bana no Inza for the association njagala chimeke nga kiria obumu na ye Katonda yatuyamba era bannaye Katonda yatuyamba Isima kwa Isima yali agenda kuziri omanyi Isima yandise ani andikumikiriza omulambo gwa Isima no bwanga Isima mbamu ku bakalulu mugenda mulabe Isima gye bamuzika waliyo amayinja neki tuba mu ku bakalulu mu covid ono gwe wandisimye entaano eyo ku mayinja kati kangubule twalina okugumikiriza Isima kyoyaga ati Isima kituufu olw'emyaka gye yes ate lwaki sita nabagamba Junior oyo yatugambye Lumbuye mbwa bagenda muyisa mu dirisa lya nnyonyi
NRM Lumbuye yabazitoweredde kakati ono yatugambye agenda kuyita mu dirisa tannatuuka kankabuulire Lumbuye rose from ashes to stardom asinga combine kota ya minister ba Uganda kati go omanyi minister wa health kalo yo mumanyi kubanga yebo batubye omanyi minister wa kiyaliwo wa sports tomumanyi linnya olaba woyitaba omanyi minister wa husbandry simanya animal husbandry teri abamanyi Lumbuye kati kankubule bwe baleeta ano Lumbuye agenda kuba junior yo ne bani bonna bagenda muwabira bonna agenda bali anga bunyama mukodi tosola kwepankira ku nupu sawa zino jiwabira ngaina segona Anthony Wamei Malende ayo famo giraba eyo nekiyo kiwanika gendo jimbuza agitya kagiraba bwati oyo Lumbuye oba bamuleta bati bamuleta wallahi agenda bali ya bunyama nkubulite mazima ana wabe NRM ngeri je bemulisa esawa zino nezituuka nga bayina Lumbuye notola benanga Ivan notola benanga singa nanga yavudeda kakati tebasobola ate bamuleta agenda bali ya bunyama singa nanga yavudeda singa tugamba abannange Lumbuye ali wano kati tanda bakwogera kumasapa ga NRM oryemo oryoko yani ono minister of foreign affairs wahoyo yakambye we have Lumbuye. You people, why are you not excited? Why are you not? We are not excited because mutufuza bubi kati. Let me tell you, sikanya na Lumbuye byonna byabadde ayogera most especially bwe kyajja ku Buganda. Yes, kale mwana ekyanajjinda babinyumiriza sola biraba naye nze mbagamba Lumbuye mwana wa kintu, mwana wa Nambi, saagala olyemu oyogerere Buganda. Bujja kuchanga kingdom ya Buganda esonyiye mwana wa kintu w'Ennambi otegedde kubanga kabaka we yavaayo mu ndabika gyali alabika waliwo hype fenna yatutabula obwongo. Yes, twakikoramu ensobi. Okay, Lumbuye yakitwala overboard. Twakikoramu ensobi nange nakikoramu ensobi naye olyoko toyogera bwakabaka bwa Buganda Lumbuye yakosola kabaka wa Buganda weddira kigwe leka katongole. President wayogera mpuriza kwa President Museveni ye katongole naye olyo bamitani yo minister okola eryemu toyogera Lumbuye mwana wa kintu obwakabaka wa Buganda bukere nkyanga bumusonyiye mwenga mwasonywa kanyamunyo mumpeka twavuddeyo gulu yabadde mulungi naye mu banamawulire kibadde mutuko tuli eri tusakira abaana mwe mutukuba miggo twavuddeyo klase badde nnungi nnyo. Ekikulu abantu kyebatamanyi twagenda eggulu nga tetugenze kusoma bali basirikale ne balenga ka ambush ne tugwa mu ambush yabwe bulungi nnyo naye nga kyatukolera kubanga twagendayo ne tubabulira ebizibu byaffe ne bagamba mwagala tubayambe tukofe twagala gavumenti etuyambe ne batubuuza mumanyi gavumenti bwekola ne tugamba naye nga tetumanyi timumanyi ministry yamwe line ne tugamba genda ebiri genu buli omu bwalowooza naye nga tetumanyi. Ne batugamba nti bwemba mwagala gavumenti ebayambe gavumenti engeri gyekolamu erina processes ne batugamba P's zaali 5 nange tolaba nti ndi mugezi nnyo nzijukirako protocol process practice oba ebirala sibijjukira n'ebyo bye tubaddemu twageza okumala nga tumanyi nti gavumenti bw'oba oyagala ekuyambe olina okuyita mu protocols ne processes n'obutabeera naive andi mwebe mwagala nnyo okukakuteeramu nabadde mugezi nnyo ne twatuse time ne bangandeka n'abalala boogereko kubanga nze ndi passionate ku industry eno kubanga tubaddewo industry tugitereddewo omubiri okumala ebbanga so kijja natural oba oyagala kukola kuteekako ttaffaali naye kyetwavudde nakyo eggulu muteeke ewaaga document gye twakoze white paper yenkana bweti egenda industry yaffe sector yonna egenda kutambuliza obulamu bwayo 10 to 15 years on that document. Nze kyembalamu olowooza abaana abatagenze ate nga bwe bali ku abaana nga bali ku voice tetwabalabiye naye twabarepresenti nze babadde tolina kubeerayo bajja bitegeera kubanga twavuddeyo nga batubuulidde ani atutwala NCC atutwala wansi wa NCC waliyo NCF twagisabye multiply ng'ekyabadde eggulu nationwide era kitugenda okubeerako tujja kukola omusomo e Kampala tugende mu east tugende mu west tugende mu north tugende buli wamu
tukole multiplication y'omusomo ogwo. Yeah. Twogere ku kya Uganda oba e-concert. Yeah. Twogere ku e-concert. Yes. Abayimbi abava mu bitundu ewala nga ddala Busoga. Musawa ya Kakati. Temuba involved nnyo. Kati kankubuuze tugenda kukola show 54 eno yakuna bukyanga show zino zitandika tolabangako omuntu w'ebusoga kati onoddamu n'omulabako yes wiiki ejja ojja kulabayo omulala kubanga we are reaching out ku buli omu tukuba show ya 3 hours naye show ya 3 hours tulinamu bakomediani tulinamu ba MCs tulinamu abayimbi tulinamu abakumi b'ebivuga bwe tukuba show 2-3 tuba tutakinza abantu kumpi 9 so slowly but surely tujja genda tukwata ku buli omu so buli omu tujja mmutuukako yeah. Industry girabawa mu myaka ejijjanga abayimbi abo batasonda bisikiwa kati kyenayizeeyo kino nze ngenda nkikubira ddala omulanga njagala abantu bategeere ekintu kimu mu 2017 Bank of Uganda yakola survey neraba nti no sector yaffe creative arts industry ya contributing a 3% to the GDP 2017 you can google it GDP yaffe yali 30 billion wokola math that is about 800 million plus dollars eyo sector yaffe kye yakola without government's intervention so bombuuza nti no industry yaffe njirabira omange egenzeewa wano wenjirabira if government is going to intervene like they are doing now we have the ability to multiply our contribution to the GDP. Eri 3% esobola okufuka 6, 8, 15, which is money that URA can come around and tax. There is case studies sifa abakisoseemu bw'otunulira Nigeria ekikoze leero bw'otunulira Nigeria n'ogamba nti no sectors ki ezivuga Nigeria ziri 5 mwezi 5 creative arts mweri mulimu oil and gas agriculture finance abo bonna mwebali kanaone Uganda tola buli omu ayogera oil and gas behind oil and gas tugenda kutandika kwogera creative arts industry ate zitya kigenda kuzongera bwongezi jukira nti fe sector yaffe yesingiramu ddala soft skills you do not need a college degree to do the job you're doing now ate nga oli mu creative arts oli mu media you don't need a college degree to work on a movie set bw'oba okola movie obeera n'abantu 3-4 you do not need a college degree to be a dancer or a producer kati bino bye tukaaba mbuno lack of employment biki byonna bigwere ne waffe creative arts industry zetaaga government ejje put it on steroids tujja kusolving ekizibu kya unemployment yeah. Message eri abayimbi abatabadde eggulu twabaddeyo ne tuba representinga let's organize let's unify let's work together affiliate akasente twakasase nkugambye 250 billion oloza sale abadde azirina wali nti agenda zitwambisawo batuwadde $250 billion shillings ze batuwadde ng'abayimbi mu sector yaffe for 5 years we're going to access this money in so many ways tusobola ozeewola tusobola okukolamu ebintu creatively government besobola okukozesa netusasula so balina kye batuwadde so I'm asking creative arts funa wawoogwa bw'oba dancer look for your association bw'oba oli drummer bw'oba oli katemba oli muyimbi noonya association yo ogweyo let's unify fena twegase tuli mu uma yetwala associations zonna basobola kusigala ne identity yaabwe naye nga fena tutapinga mu etwala association zonna